Kati ogenda ogendera ku buno gano amayengo gano g'ogenderako gano zino ziweevuzi za audio eri z'ogenderamu ng'okaatinga audio nga bwe ka nga bwe audio eno bw'eyimba video w'okaatingira then n'okatereeza kati nga kano kayina okkoma wano eno. Gaagano gonna bwe bigenda kati oddamu era n'obukoopinga mpaka nga bwonna obumaliriza obwo like bw'oti. Tegeera olumu weevuzi tezimaakinga ng'okalaba kali awo naye nga kayina ate we katandikira kati oba oyina ozibala bw'oti kati neetandikira wano. Ezisinga ziba zimaakinga oba okalaba awo then nakavidiyo n'okagirira awo wennyini weetandikira weevuzi. Waye weevuzi waye kisimanyi naye kyekyo kati ng'okoopinga era bw'oti era omulundi omulala abaana bamanyi nti nze mba mbafeera naye ekintu kye mba ntyaddeyo nze mba mmanyi bwe nkikola cross DJ yatesobola kikuba yokka naye nsobola okigatta nga nkozesezza cross DJ neno Kenny Master. Kisoboka kuba eyo vidiyo reti traini nagiteekayo dda ku YouTube era nze nagyekolera naye waliwo yagambye just mbu biki biki naye kale wamma ogenda okoopinga paka ng'olabye buno bwonna obutereezezza. Kati wano we luba lutandikira oluyimba buli obwo obwosalamu buba buwedde kati wano okakwatamu bw'oti n'onyiga wano awasembe eno ku sayidi ya ddyo ku budootisa obwo n'osika. Kati wano kwe kakoma then era bakeyonkandabe wano.
Kati wano noka komya wano. Bwoti. Nozo bulira. Ekitegedde kaba kakwatagana bulungi ndowooza okalabye kaako kati era ng'okaddamu era obwo bu scratch ng'oleeta buli obumpi okopinga n'otambuza n'okatandikiza era wano ku buno we butandikira. Kati guno bw'obumaliriza obusala bw'oti okaggyamu ne saawundi obuggyamu saawundi then eya audio n'eba nga yeeyogera wali ekifaananyi kasita oba ng'obutereezezza bulungi mu mayengo gano ekifaananyi kye kiba kiraga vidiyo gundi audio eno ng'eyogera bulungi. Mm-hmm.